Kare, Kambanjuli, the Queen of Martyrs High School, Chiwolo Goma. Basomesa bulungi nyo esigwa, akukudala, school fees zabwe zisoboka, leero mubatuukirire. Tukwaniriza ku Queen of Martyrs High School, Chiwolo Goma essomero ery'omulembe ennyo, lya ONE A Level. The sciences, abawala n'abalenzi, agriculture, food and nutrition skills, abaana balabirirwa bulungi nnyo, arts and design, n'ebirala bingi, school fees z'obukira ddala eri buli muzadde, lisangibwa Kira, Chiwolo Goma, nga n'okumanya ebisingawo, noti 751-76-28, oba noti 785-79-99, ne noti 774-29-26. Queen of Martyrs High School, Chiwolo Goma. My tomorrow begins today.